and lifestyle gwe mkutu ogena masono okubera nga ogoberera enamba ezili awo wansi kujjanja ebyendadde ezo zonna zonna ddagala lya abo nobabwera oluganga lijja kubeera nga likutuukako. Munnange si kirungi nnyo kusekera munnaku, kuduulira banno abali munnaku ng'omwami ono yabadde agenda maaso n'okubeera nga akikola. Yenze omukuba ADF abakubye abaana e Kasese twasa abaana 7 wadde mulangirira ebitaliyo naye nze omukuba tujju ate ng'ennaku z'omwezi 21 tebalinnya mu kibuga. Tugenda bakuba bomu kuba tuteze mu bitundu bingi bomu. Mfe omuntu aba ba EDF aba kuba parliamentary avenue bomu yakuba omwajira aba mumugira muzanya. Government ya Museveni okuweereza abajasi baayo e Congo netulugunya abantu baffe fe tuli bayekera ba Congo fa balina okusalirawo Congo kiki erina okuba. Tugenda bakuba bomu ate nga buli kivulu ekinategekebwe Congo Uganda tugenda kujja tuba tulugunye ffe tetuzannya tuli ba ADF tujja basalamu abakyala tujja basalamu obusolo abasajja tujja basalako obusajja bwabwe tujja basala ng'enkoko ffe tetuzannya we are chaff we are soldiers we are army ffe batraining akutta we are trained mwe oyo aka Museveni kamavu kemujanya kakabo bw'obuyinza bwe Uganda bwe twogerera ngoye bamukwatidde saidi zeeyo e Namengo. Namengo kiri eyo Lugazi mu district ye Buikwe. Omusajja oyo ye Resta Karanzi. Resta Karanzi ono atemera mu gy'obukulu 25 era basobodde okubeera nga bamukwata ayongera okunnyonnyola. Munnange omwogezi wa polisi mu bitundu byeyo esezzibwa Helen Bototo yagambye nti ono bagenda kwongera okumubuuza kajujuju w'ebibuuzo annyonnyole ddala ddala nga we yabadde yeesoma nti be basse abaana abo era nti gavumenti erimba basse abaana abasoba mu 7 era be baatega bomu ku Parliamentary Avenue nawo ku CPS era n'ennaku z'omwezi nga 21 bagenda kukola obulumbaganyi obulala abinyonyole babigenda bitegeka nani bagenda bitegekera wa era lwaki bakola ekikolwa kiri. Kati nonno abantu babeerawo munene banonya content kati ono aina TikTok account giyateeka Akatambi msajja wattu akola mudduuka kati ye naloozi ebintu byakusaaga. Kino kinkuludingamu obulamu bw'abantu bali baana abatayina musango kati sikakasa nti ayina akakwate kuba ADF naye bw'aba akayina ebyo ayina binyonyola poliisi. Nze ndowooza nti views, likes ne comments abantu basukkirira obyagala naye nayo birina okubaako webikoma mujjukira omuvubuka eyali n'omwana omuto bali mu looji amukwata Akatambi n'ateekayo. Joseph Ngoma mumujjukira owa Akatambi kali eri ng'ali n'omwana omuto kati n'ono tunalaba ebinaavaayo naye nga ye akwatiddwa. Nze segawa mureshiti.